nebaka bubi nga siwulira nga I'm losing breath. Nyazala wange nampita. Cause nyazala wange gwe mbeera naye nowadays. Gwe mbeera naye olw'ensonga. Olubuto lwange luno luntawaanya nnyo. Luntawaanya. Nnyo n'amaanyi. Olubuto lwange nduyiridde ssente z'otosobola na kutegeera. You know, luto lwange ntaddemu obukadde n'obuwera. Mwana wange ntawaanyiza nnyo. That's why mbalaba awo nga mwogera and I'm like, hey, these people. You know, ntaddemu no sente eziwera. Mwana wange ntawaanyiza. So nazuka ku makya nga sewulira bulungi ne ngamba nyazaala wange. Gamba ma nedda twali tugenda kwebaka then n'entandiko sesema ne sesema nnyo nyazaala wange n'ambuuza obadde ki ng'oli mu kusesema ne mugamba sinu lwaki nsesema eya reactingirawo mangu n'agamba tugende mu ddwaliro yambala tugende mu ddwaliro kati tulina ka clinic ketwagendako ne bampima pressure. Nyamapima buli kimu nga sirina musujja buli kimu nga sirina. Naye nga pressure eri wansi. Ate pressure ya wansi etta. Kati pressure ya wansi gye nali nnina. Era omusawo yagamba singa nali ngenze okwebaka dhati dekirabika n'alifiiriddeyo. So ne banteekako eccupa bbiri. Kozi twagenda sawa zaalinga nnya. Njogedde not because mbadde neetaaga bannyonnyola. Wano singa naye neetaaga bannyonnyola, singa nakolerawo live nga njagala bannyonnyola. Naye kirowoozezaako ne ngamba bambi abaana bano kirabika banfaako nnyo era banjagala nnyo bambi. Baagala tegeera ki ekyali kintuuseeko with that kanyula. So that was it. So kana akakazi ak'obuuso obutono we buti akalabikanga akakere kaali eno kanvuma ne nga nze niyerindi ku macupa yali eri anvuma naye nandi ku mpiso bankuba empiso. And I was like, Kali onomana kasiwe mukwatira video right now, my current situation. What will she say? And I was like, no. Gabriel, let me tell you one thing. That's why nzola barashi natiango kola. Like natianga ofuna olubuto. Yes, I gala funa olubuto nga I cannot take care of myself. That's the reason I was twins in a row kuzala. Abana bamune mugamba ngati ndi mugumba, but I was like, it's fine. Shitegira. Nagamba nga njagala mfuna olubuto nga nsobola okulabirira. Oba tata we wali wataliwo, I can manage. Shitegira, I can manage. Era nze dwaliro bali mpadde bill ya mmeka. I pay my bills. Welcome to sing mpozi motherhood, mpozi vishivishi, mpozi vishivishi. Ngalinga laganti ndi single mother. And I'm like, okay. Wemba ndi single mother, it's fine. As long as umana wange, simu sabila chivu chona. As long as umana wange, ali just okay. Wampita single mother, umanyiwa kazi wa meka. Wengama nti kukola kibiina kya bakazi bali single mothers. Manyi bawala bameka abali kubyeyo namwe bennyini abanja samira abasobola okunjoininga mu campaign yeyo.
kali atenze ndi bulungi tinso nesobola kuzibiru wejanga ya mitwala atano njisasula nga sina gwenebuzi zako ni atego wali ya Uganda nga biru wejanga ya mitwala munana kumacha nizu kanga ndi bubi nyo nizala wange na mtwala ku kudua lidala edene bagenda okunchekinga nga pressure eri wansi nnyo nnyo kati pressure eyo yali etandise okupushinga omwana wange fuluma bagenda okunchekinga ojukiro lya tugamba nti muli temuli bura temuli malaria na typhoid bagenda okunchekinga bagenda okunchekinga nga typhoid no musujja bingi ne pressure atini kila baile kamba gambe kino pressure omukazi nga ali lubuto ekigireeta omukazi w'olubuto pressure esobola omulinnya anytime. It does not mean nti oba oyina ebirowoozo oba oyina agazibu oba oyina ki naye omukazi w'olubuto ayinza okubeera n'ebintu byalowooza nga it's not about anything naye nga it's about her baby ali mu lubuto mwana wange n'amuzaala n'azaala bulungi you know ebyo ebintu ebityo it can cause that so ne banteekako chupa kumi n'ezo kati woteekako neziri eri ze nasooka zechupa kumi n'ezo kumi na nnya kati kati abaana baalinga kuno nga baasama vidiyo ezo naziraba nga muli kunvuma naye nga ndi mu ddwaliro ndi ku chupa vidiyo ezo naziraba muli kunvuma nebuladi nga ndi ku chupa nga ndi mu ddwaliro ngamba naye bana abaana nze banfumita era omukono gwange bagufumita ne guno banfumita era guno gwakaddamu guno gwali gwazimba ezo zonna mpiso nyo wano waliwo empiso kitegeera akavaako obuzibu nekwegesa ekifaananyi nengamba alhamdulila omwana teyategeera omanyi abaana abamu ati nalaba abaana abamu abankolera vidiyo nga banfuma mwali basiraamu nga mumanyi ekigambo alhamdulila nekuyakafaananyi nenteekako sitika ya bizinesi yange nengamba alhamdulila nga ndikwebaza mukama katonda okumpa obulamu obulala awe mwatandikira era mwatandika okugamba mpozi bino mpozi biri mpozi bino mpozi biri nga ndi mu ddwaliro baanamu tubaddeko awo ne ashakama ku live naye maama olubuto lwalwe lumuyombya naye ate ashakama kuva dda muyombiyombi bw'atyo abaddeko awo ku live n'agamba yo olubuto lwe yava nalwe dubai kati ffe abaateebereza bataata b'abaana taata manyanga taata w'omwana twandiba omutuufu wali eri we twayogera sijja kuddamu bye twayogera naye nga omwana mukambwe kambwe ne bamubuuzaako awo ezo lwentozizo n'abagamba bwana mwe temwagaliza omuntu ne wabalaga ekirungi mukolima era lwentoozi era biki biki kale kwegamba temusiima badde nkyabagamba yonja bingi awo mbuye kumuddamu mubuuza bya lwentoozi biki biki sabo nno yatusiba ekiwaanyi mbw azadde so nno nga tannazaala naye aliokwabeera ayomba ssaawa abiri muwaki ekimuyombya mukazi wattu naye nga tukusabira ozaale bulungi gwe watusiba ekiwaanyi naffe ne tusala omugambo singa tewatusiba kiwaanyi.